Enteesaganya zino zisuubirwa okwetabamu bannabyabufuzi okuva mu ggwanga lya Burundi, abasuubuzi, ssaako bannaddiini era nga kigambibwa nti abamu ku bano bamaze dda okutuuka mu ggwanga olwaleero. Enteesaganya z'enkya zaakukomawo omuntu Pulezidenti Yoweri Museveni so nga gavumenti ya Burundi yakukiikirwa minisita w'ensonga ez'ebweru Alain Aime Nyamwite. Amawanga g'omukago wa East Africa galonda Pulezidenti Yoweri Museveni mu Julayi w'omwaka guno okubeera omutabaganya omukulu bwe baatuula mu kibuga Dar es Salaam ekya Tanzania. Omubaka wa Burundi atula kuno John Bosco Barege agamba nti enteesaganya zino kabonero akolega nti gavumenti ya Burundi neetegefu okumalawo ekinyoolankoto ekiriyo. Relaunch will be a start so that there can be a durable peace in Burundi. Okusinziira ku mukulu ono olunaku lw'enkya abaneetaba mu nteesaganya bakuvaayo n'ebyo ebinaasibwako essira n'olunaku baddamu okusinkana mu January w'omwaka ogujja mu kibuga Arusha ekya Tanzania. Burundians, I said this, should put above all other considerations national interests so that Burundi people can really recover peace. Ono atubuulidde n'abaneetaba mu nsisinkano y'enkya. For the government, there will be 5 from the government, the Minister of External Relations and International Cooperation, and the Minister of Home Affairs, and the other 3 advisors from the Office of the President. Mubala mujja kubamu ababaka b'amawanga okuva mu mawanga ageetoolodde Burundi, abakulu okuva mu mawanga East Africa, ssaako n'ekibiina ekitaba amawanga Africa. Okuddamu enteesaganya zino wekujjidde ng'ekibiina ekitaba amawanga Africa ekya AU kiri mu kulaajanira ab'obuyinza mu Burundi bakkiriza amagye g'omukago gayibwe mu ggwanga lino okusobola okuyamba okuleetawo emirembe. Bujumbura is safe. Burundi is safe. Why troops to do what? Mwepo w'omwaka guno ekibiina kya Nkurunziza ekya CNDD FDD kyamulonda okuddamu okukulembera eggwanga lino mulundi ogwokusatu. Kino abamuvuganya bakiwakanya era ng'obuzibu bwe bwatandikira. Bwe twogereranga amawanga agamu naddala ag'abazungu gajeeyodde abantu bago mu ggwanga lya Burundi olw'okuttingana okuliyo.